Abalwadde bakedde genda ku ddwaliro lya KCCA lya Kawempe okufuna obujjanjabi ku ndwadde ez'enjawulo. Wabula kibaweddeko bwe batuuseeyo nga tirinnaggulwawo nga n'abazimbi basanze bakyakakkalawo emirimu gyabwe. Twogeddeko n'abazimbi ne bategeeza nti abantu bakedde okutuuka ku ddwaliro lino ku ssaawa 12 ez'okumakya era obwedda abategeeza nga ewatali bujjanjabi bonna mu kiseera kino. Abamu ku balwadde n'abajjanjabi betwogeddeko nabo benyamidde ne bategeeza nti babadde basuubira okusangawo obujjanjabi nga bwe bategeezezza kyokka ne bakubira gavumenti omulanga okwanguyirizako okumaliriza amalwaliro gano. Nyanguyizeeko kuba abalwadde tuli bangi era nze nabadde jjo ngenda keera leero badde ngenda keera mulago era amawulire ago twagaladdekiro. We twogerera nga ku ddwaliro lino waliwo bazimbi bokka ne ba contractors nga tewali musawo yenna, tewali gwe kikwatako yenna mumbeere kwalagala n'okuduganya eddwaliro. Nakidiidde omwogezi w'eddwaliro lye Mulago era okusaasira olunaku olweggulu okutegeeza nga abalwadde bateekeddwa okwesa mu lwaliro okuli ery'ekiruddu n'eryo ery'e Kawempe oluvannyuma lwa Mulago okuba nkati ali mu kulongoosebwa mu budde buno era nga tebagenda kukeza mulwadde ava bweru okujja okujjanjabibwa e Mulago. Zikolera wano hapo Mulago zitowalibwa mu ddwaliro eripya ery'ekiruddu okuva enkya baraza na mugalo gw'okutaano. Ebyo bibeereddewo nga bataategedde nti eddwaliro lya Mulago liggaddwa bakonkomalidde wabweru nga tebamanyi kiddako. Bano bategeeza nti bo tebalina ssente zibatwala ekiruddu ssaako ne Kawempe. Kitadde njagenda ne mu clinic sinze kati okoze otyo n'agenda ekiruddu sina sinze bwa abataxi bagufudde mugano okutwala abantu malwaliro ago gye babalagiridde. Kyokka omwogezi wa paaka ye Mulago Sekitte Livingstone ategeeza nti buli mulwadde bamugyeko 12 zokka wabula nga bakyeremye okugenda. Twakatikka emmotoka 2 at the moment lunaku olusooka tetumanyi oba abalala nabo banajja naye bwe tuba tugezaako okutwala ate eyokusatu abamu ne bagamba nti banaagendayo enkya kwegamba bamanyi engeri gye banaatambula oba banajja wano oba banaayita buyisi. Ku miranga egiyingira eddwaliro bataddewo emizindaalo okubuulira abantu nti munda teri bujjanjabi bagende ekiruddu ne Kawempe. Enkyukakyuka zaffe wano mu ddwaliro ziri mu kuddaabirizibwa zigenda maaso. Omwogezi w'eddwaliro lya Mulago eno okusaasira ategeezezza nti abalwadde abasindikibwa amalwaliro ag'omu byalo okujja e Kampala okubalagirira nti bagende ekiruddu ate okulongoosebwa baakusigala e Mulago ate abazaala babeere e Kawempe. Be tulaba ne baddayo eka o medical outpatient outpatients okuva leero 16 ogwokutaano bajja kuba nga abalabira abasawo mu ddwaliro eripya ery'ekiruddu. Kiruddu esangibwa Makindye, Makindye West, kumpi ne Munyonyo, kumpi ne Iris ne hoteli enene ye Munyonyo. Agamya nti bataddewo emmotoka ezigenda okutwala nga abasawo ekiruddu buli kumakya bakomyewo olweggulo nga bo abalwadde abayi bakutwalibwanga emmotoka eza ambulensi. So ambulensi zijja kutwala abo abali admitted ku bitanda. Eyo process tenaba gitandika naye tuli kumpi kutandika. Iyo ekiruddu ku lw'essalaamu eddwaliro liguddwawo okusobozesa abalwadde okujjanjabibwa. Mu kiseera kino abalwadde abalina obulwadde bwa puresha ssaako omutima batandise okukolebwako. Abaala basangiddwa mu kifo kino abasinga obungi tebasanyukidde enkyukakyuka zino kubanga bava ngendo mpanvu kyokka nti bafunye kutegeezebwa kwonna. Bwala era ngenda kusaba transfer kubanza ndiwo emirimu gyemu. Ndiwo ennabwe. Nze muli kinkosezza kuba Mulago abadde kumpi nange. Ababeera mu kitundu ekyo basanyusa olw'eddwaliro lya Mulago okubasembereza obujjanjabi. Tubadde tutawaana nnyo n'olugendo ogenda balajja mukiro budde kiro ndiwano kumpi nnyo balabala.